Mwivali kuva kumbulangu wa baka mabangi, inu yu program, ishti wa chamaka. Ifri nima yangi anze chitulamu, nabagamba ebirola sande, saa muenda. Gwaleo ngubade uwakatandi kaputansi, mkwa nukuliku mkulogwa Musa Bale, nga mwana mnesha mimu amwanjula mbaka debi. Nchakala ulabe bikenda maso, na inga tunamiga bachukira nti uwaine mbaga, haino kuanjula, haina kasidiko nga wakaku watadamu bisira vya danenga kala wikablonji. Mkubida hako kunambe yeri yao kusukuroyo, ujakula njogila na wiki na maso, tusobole kwa atuwa mkulogo, tukutika kumpeoza MBS TV. Hatenga gwalio uyagala kwa ambazi kwa blunju la bikenganzi ili nwenye ambade, genda mginzi kumariazi praido, uwasinkane, toja kujusa. Kati yambio ni mkulogo afogwa shami, tofaka MBS TV. Chumanya libero mwati. Oluwama basinga vaja musanyo pitidivu. Nabone baje ne babuza ku bagenyi babwe. Ate era nga muno mwe mwali ne sengo ow'ensonga. Nina ze gwe goba sinze nyo kusanyukira abantu abo banamusize ko nawe anefenga na fokusanga sanyisopala baba nyabo Sengate tukarabia na konga, tukwe sunga. Sengate tukuswazi zanga butuwala gana. Kachino mwanyi na ze. Abantu wabo, jala bagenyivo. Abantu wano bagenyivo lange. Obugalo! Ontio, bia tandika bitia, bia jabitia. Ye. Ye. Bagenyi bo naye mulimu omu yekka gw'osinga okumanya. Oyo. Obugalo abantu bange. Kati nno naye wali abugumya agambo ncho kasita sengaze. Onawulira. Kati nno ha. Biatandika bicho yo omuntu omwo mumanya. Naye baba. Ye. Mumanyi guno omulembe gwa .com. Ye. Ate naku zino tugenda kebweru. Kati munaye baba nalina ebipapula byange. Ye. Nentambula nga ngenda mu tawuni noonya ekizimbe nga njagala ngendako Dubai. Ontyo. Naye nkuba leeto ya. Ye. Nga mumanyi ebizimbe. Ontyo. Nene mbera bwebanga bwekyo weji. Ng'ekyamazima mwabo bonna mulimu omu gw'osinga okumanya ennyo. Singa nkuwa omukisa osobola okumunoonyaayo mu bangi. Sente semanya mu ssubi. Selekita jingo. I'm not sure.
kuwulira abaana ndikyabadde taata kyebakkiriza akyuka abalala balage ku nsingo yabalina ssente obutamala budde era n'olwokuba eno sambi yaasi selekita wigo wigo Musa mu nyumba okuzaalibwa n'afuka omwana we waka nange nafunye ekigambo omwana yangambye ekigambo nakati kifuuza ekigambo abange obakati nkole ntya kati nkamirirwanga mwana sina kyenjula bange abraba ebstv nsikanye omugole waffe afuuse ensonga naku olwaleero njagala ababuuzeeko kamu bubiri saagala mumenya mukwano nsanyusa okulaba olwonyumidde otyo nga tonnaggwa kinaaba kitya nga wedde kigenda kuba kisufu amannya gaffe amannya aze naloga shamim owulira otya anage samikutirivu nyonyonyonyo samikutirivu ani ge ogenda okwanja olunaku olwaleero ngenda kwanjula omwami wange Dr. Musa Bali wangi ya Dr. Musa Bali nasinkana mutya Dr. Musa oyo namusinkana mu ddwaliro ng'ogenze kuba mpisa okujanjaba ali ngenza kuzijanjaba ya alina keya yanaga keya mangi bugambo ki obwakola namugamba aka ngende ni Dr. Musa kale keya gye yandagane n'obugabo bwe yatandika awo engeri gye yajjamu kale yagamba okwagalako eriiso bambi sekobeka obugambo bwomugamba awo amanye nti noigwe linyini gwayogerako bagoyogerako Dr. Musa mukwano yage mwenyini gwe ngamba nkwagala nyonyonyonyo kuvara nawa enakuyingiza mutima gwange mpaka olwaleero kwagala nyonyonyonyonyonyonyo ekitenkanika osuubira kwongera ki engeri gyakoledde omukolo weegu tosuubira kwongera ki mukwano gwe banange simanyina kumanya wabula balongo wangi ya mbukawa obutadde eri mbukawa mutadde eri abaana baffe abasooka balina kuba balongo era kati siweyite saalongo baka akayimba ebyesikuyagala ebisaasi akayimba njagala tebyansala mpamu akapeera katono tebyasala tetebyansala zire nalota tiyoyo gwe nabotanga ye musawo Musa Bali
Sabo kakanyo mwami wo muswaga Atena awo mwami saba wekoze Nasenga kutuza Yakala wekoze Wanji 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 Akati singa Wanji baba Best mani Kula bitu mwami inga tuze swaga Bono bali bali itasagaliko Kakati ingia kusaba Abataka ansi Bakoja Nebona abatabade mu nyumba ngonga seko Neba tata ababadde yo Oddemu buto obanjulire Mwana mulenzi oyo Batata Batata Bakoja Neba jaja Ye Neba takansi mwena Ye Neba toba ange Neba kubanga Mwami wange Mwana wange Nalupa shami Akaluru Soko musitu seba mulaveko musitu Sanyo Agara obona nani Weno zemu banji yono Yade oma Mune yono Marira Senge nini Mwabona wange Mweno mami Nalu kwa shami Chimanya rivero Mwati Mama ya sani sokula wanya Anya sani sokula wanya wa Amanya Amanya gani Chivewo Katibuwa kentana josibilia Shamimu ni Musa Mbago weba kumi niyo baba mkuma Shamimu narugwa Mpisa zora bazene ise elichitao Zenjagala we ise elimutabani wangoyo afuse songa Uruarero Sagalo onswaze Era nine suwe tutojia kuonswaza Kuboli mwana wa mpisa Yeah.
Shami ogwasoso kuyingira mu kidaala bannange yazze ayambadde gomesi ya yero nemeria green kwasa n'ekitambaala ekya silver ngekyono kitegeeza ebitaala bimutadde.
okubuuza ku Shami gino bamuleetedde ekimuli n'obugambo obusiimikirivu musabye yabagambye bamugambe. Olwaleero bagenda obutageya naye bajja kukugeya kati olwaliro weekoze lunaku bwo manyi n'omulungi mutandike emaasikira yenu jawa tata Chara.
nsokulaba oh mama nese nsokulaba nya manya gafe manya le dogos abasinga bamanya ya doctor era abasinga kulaba ABS TV kubera kukone program zezenja ulo yeso nga bachi bampita msao kubanga ndi msao wa mitima yeso nga bachi nene baby oyo mujanja wa mitima nga mwetunule nganya chesingo kumumanya ke chironji ali lovely nyo ate sitoidi wange kubanga mpumuza omutima muumuliramu mukisa okwebaza famile yange abemikwano n'enganda batata bange bakuza omulimu gw'amaanyi okubeera ng'omukolo gwe tugwandibaddewo singa tugabadde maanyi gaabwe n'obuwanguzi bwabwe n'okubeera nga bambeddewo bonaabo oluganda mange kakati buno nga eguwedde ki kyogenda okwongera mukwano gwogamba kyengenda okwongeramu sitoridi mukakasa kubanga eno this is introduction just kubadde kwanjula ne musuubiza embaga genda okumenya soko ogyebaze musuubiza embaga inshaalla yomu aligirabako nza yeibanga esizza okubeera eno gyemugwaaalashami abeka okugamba oyebaza mwami okiri kitya soko nkuba bantu mumaaso bebi wange dr musa nkwagala nnyonyonyo mukwano webali okutuukiriza kyebasuubiza yanzanye neyanzege kwagala nyo ngina kukwongera okwagala nja kwagala paka ya kyemukwano kakasa kino kyonkoledde nkakasiza ebigambo byo kakasa wali omundi gwa shami ogwokubiri okujja mukidaala wano yaza ayambadde gomesi ya bulu n'ekitambala kya pich awo omwana baanyumuguza yampiseeko linnya musa ati sibitako linnya shamina so olwomukwano gwe tulina nesalawo nkuwa ekyambalo ekyo kisigaze obeere nga nkulabyako muwalawo bakati abadde wano nga kukolera emirimu kati akusaba ndi taata no kakasa nti nija kukikuuma obulamu bwange buliraŋŋamba nti allah ne baalibeera nzirudde sibe ekinisooka ku mubiri gwange lubelyebelye waliwo kigambo kigambo nabawali katonda kigambo nafuuka katonda ebyo nno biri mu bayibuli nange nafunye ekigambo omwana yangambye ekigambo nakati kifuuse kigambo mujukule ucyuseko mubulamumwana ati mucyuse nsingo gisikeisike kamira wansi gwe shami mwana kati mucyuse nsingo gitereze ebinuko bijemu ekizima mwana oteredde kati shamimu ogira olyako
mpaka mwenye mpano kwa sera tende nene kake na kaneno kujia ngoni yako mpaka mwenye mpaka na yengo onoja uva bisha alimu chiko ya wezi tata soka wa agama ni wakbomu karo mbabuli na chinja this is it Kumana tumiambi Kosi, kukwadi na kwa kusawa kaneno kakuyambi okumango ute kuna kumanga we waka Mubi onale wogende kakulazo ugeza anodale uchi wanja kujukize sawa Sit hold it Tate po epete ino Kukwadi ezanti Oh, bukalo! Sibidao Paka venya da inchia Abraba ABS TV Ebi uoma bigwa biyacha Njaka na mpagambe nchwa mkolo kwa shami mungulavi Mulavi ingiri jibela zeni love Mwana mwale sanyo liyala ze mwami wero kubaa mwanjo de Mulidavi kati mkwa nukwa liyo Kana uinechi subida oba uinente katika zo kwa andula Tuni igamela nga shami wakoze Amusajale ze bintu Sijaba minyina timino bino Abla na mwambira viteko Kwa liyo mwami atekiso kwa andula Kopa Musa wakoze Njagala ubaonga ambasibu ida wano Mpandi wala ibarunjo Kufajini natandikide waka wano Njagala kwebaza producer wangi scheme Ate kugata cameraman Lawrence Mkwano bimukule vya nzima Njagala tusikano na kuro standija Sawa zizimu Tova kwa Best TV Even manja gemanya Bye Chimanya rivero mwati Nasubida monyomu Anawanini na mutima kwange Pambatira, perekera